Nankulu wa Kampala Jennifer Musisi yakulembeddemu abakungu ba KCCA abagasimbaganye n'ababaka ba Paalamenti abatula akakiiko akalondoola ebitongole bya gavumenti. Ekimu ku bizuuliddwa bwe bukadde 76 omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti zagamba nti tezimanyiddwako mayitire. Ssente zino zaali zakozesebwa mu kutegeka ekivvulu kya KCCA nga kino kibeerawo buli mwaka ekya Kampala Carnival Festival ekyaliwo mu mwaka gwa 2013. Bano bakkiriza ng'omu ku babalirizi b'ebitabo eyali akwatibwako ensonga eno bwe yadduka n'ensimbi zino nga we yaddukira ekitongole kyali kyakanunulako obukadde 26 bwokka. Ababaka era basabye KCCA ennyonnyole ku bikwatagana n'okusolooza omusolo nga bakozesa tekinologiya kyokka ng'ensimbi ezimu tezirabikako. It allows out of forms which are provided by PDU and which forms clearly indicate the way tax is supposed to be deducted. Bano baliko omusolo gwa bitundu 15 ku buli 100 ze balina okuwa mu musolo kyokka nga kino tekikolebwa. By making And the laws are KCCA part pay, of the forms. And By the making- forms are part of the law. Must you act outside the law? And acting outside the law means you're bound to make a financial loss, you know it. Ttiimu y'omupiira eddukanyizibwa ekitongole kino nayo tebuusiddwa maaso. Kitegeerekese nga bano bwe batatuuzanga ttabamiruka w'olukiiko olufuga ttiimu eno okusobola okubaako bye basalawo ng'amateeka bwe galagira. Failure to hold annual general meetings denies shareholders the right to monitor the company and also casts doubt on the stewardship role of management. You just told us here that you got to know it later. Do you have internal audit? Because these are supposed to give you internal quarterly audit reports. We accept that there was an omission and reforms were put in place. This was an omission, madam. Ne risiiti ezimu tezirabika nga n'ebiwandiiko ebimu naddala ebikwatagana ku nsaasaanya y'ensimbi nabyo biri matankane. And if they were part of your findings, when were they corrected? And we want accountability for that. And whoever was responsible for that time to ensure that this is the place should be held accountable. Akakiiko kakyagenda maaso n'okulondoola ebikwatagana ne KCCA omubalirizi wa gavumenti bye yazuula.